Amanya nze Nyanzi Richard Musoke. Balamusiza nnyo. Olwaleero tugenda kutunuulira engeri gye tukolamu ennyingo etuwa akatuli kano oba akannya kano ate n'akakayingiramu ke kano. Ennyingo eyo bw'ogatta buno bubiri gye tuyita mortise and tenon. Kitegeeza nti kano akannya ke ka mortise ate akayingira mu kannya ke ka tenon. Ennyingo eno esinga okukozesebwa mu bibajje ng'okukola emmeeza, okukola entebe, ebitanda n'ebiralalala. Twetaaga obubaawo bubiri nga bw'obulaba kano na kano. Twetaaga kizo eno, waliwo ne size endala. Twetaaga square, twetaaga gauge, twetaaga omusumeeni, twetaaga ekkalaamu, twetaaga mallet, twetaaga tape measure. Engeri gye tugamba nti akamu kagatta kanne waako ne kakola ekkoona, kitegeeza nti akamu kajja kutuula kanne waako bwe kati. Kitegeeza nti tujja kumaakinga era oba tujja kulamba nti eno ye B, eno ye A. Kitegeeza B etuula ku A. Kati oba otandika ojja kutuuzaako kano olabe nti bwenkanankana gye busembera, then ate olyoke omaakinge kano side eno. Bw'omala oddamu n'okwata square n'olaba oba ky'omaakinze oba ky'olambye kituufu, ng'okakasa ne square bw'oti. Bw'omala, kubanga eno nkulu nnyo, ate bw'onooba okola akannya kano togenda kasima kayitemu. Kitegeeza okwata olupimyo luno n'opimayoko sentimita ng'emu n'ekitundu oba bbiri, n'oteekawo akasaze n'ogamba nti mu kifo kya olulimi okugenda paka eno oba akannya okkoma eno, waakiri katukasime nga kalinako we kakoma. Kino ekitundu tukirekeyo olw'obutayatisika oba obutaasa ng'olulimi luyingira nga tulukaka. Kakati ekyo bwe kiggwa tuli baddembe, olulimi luno telulina kuyitamu paka eno. Lulina okubeerako we lukoma. Kakati kye tusooka okukola kwe kuddira olupimyo luno akapima ne tupima omubiri nga guli 4. Kati ku 4 ne tupima makkati nga ge gaabiri esenta. Olumala ate amakkati gano ate n'oga balancing emirundi ebiri, nti olw'amakkati gano olw'okuba nti twetaaga 1/3 wonna wonna oteeka okuba nga tupimamu emirundi 3 mu mubiri guno. So bwe ziba 4, awo tujja kutwala 12 za 3/6 tubeera twala, so 13.3. Kitegeeza nti wadde tufunye amakkati gano naye ate omubiri guno tujja gugabanyamu emirundi 3 tufune 13 n'obutundu 3, 13 n'obutundu 3 kye kitegeeza nga 14. Eno n'opimayo 14. Tuba tukitutte bwe tutyo. Kati ekisigala wakati ye size ya kizo gye tugenda okukozesa oba pataasi. Okugeza ogenda kwesanga nga kizo yaffe oba pataasi ejaawo bujja mu layini eno oba mu kasaze kano na kano. Bwe tumala awo tukwata geegi yaffe ne tugisumulula ne tutaaka ku point eya 14 ne tumala ne tusiba. Kitegeeza nti ojja kukwata omaakinga layini yo, then obuwanvu tetujja kumalayo paka eno
naye ate tukozesa geegi y'emu eno gye tukozesezza okumanya amabbali g'olulimi lwaffe, ate era gye tukozesa ne wano. Tusaza n'eno. Kye tukola sayidi zombi kirina okubeera nga kye kimu. So olumaliriza olina okulaba nti olina okuteeba mu kannya kano nga benkanankana. Olumala ekyo kye tukola, kwata ekkalaamu giyiseemu okakase layini ze wasazizza ng'okozesa geegi,